coming up. Kati wetwa tukamu third term nekangamba nali nkagala banaye ku mutima. Kali wano ngake kalavu commissioner. Biwa bya kwesudio wokitegera utegezi naye. Ati kali ku mutima kali nkujira katutuuka kangamba mwana nze eyo kusema nje nali wali okugaya yamenya omutima ngankala kale tekachajja omanya omuntu yaliwo nenga tacha osege okola kina going astray nogana naye mwana kiki nanga mwana kangamba mazima leero nze kusema nje nali wali okugaya yamenya omutima naye nange nendaira nengamba kakati nina okubaako omuyayi gwemenya omutima nambu yanga nsanyala nemga sabule embozi nangamba ebyaddala Fahadi nali sikwagala era sikwagala ngako bane ngaba nange onkoze eki nangama nze nakwagala nkuchawe ngogenda mbibuzo wallahi njogeza mazima weka ngamba nkuchawe ogwebibuzo niza ku Brown Skin Events amanye ne dobozi nze Fat Farazi nga bulijjo tuli wano ku Satellite Hotel okubanga tukutuusako jonna joli ndi wano ne producer ange Brown Skin era today mbaletedde barapa obamba ise barapa baba freestyle I don't know bagenda kubanga batugamba but I have a lady nino omukyala n'omwami mu kizimbe banange tubanza ku Brown Skin Events tusanyisa okolawa bali humble nnyo but when I saw somebody about they were not humble. I don't know what has happened. Now anyways, abagenda kubanga batweyanjulira so kubanga tubategera bebani ate bakola ki. Kubana ntegeddeko chemanyi omwiza MC 16 MC then omukyala naye she's called Samantha naye agenda kubanga atugamba but I don't know. Mubera ba freestyle aba rapper so nange mutweyanjulire. Actually when you do MC cheka combining wamu byonna byonna cause when you an MC you have to do the rap thing so you know kubango going like that. Okay, all right. 16 MC as a nagundi yange gamba ladies go fast so I don't surpass the ladies. All right, got it. Amanya ne dobozi bampita Samantha Karel owoso okumpita Karel Posh. Okay, Karel Posh. Yeah, and he just rapper upcoming na wabira. Yeah, kuba hip hop. Okay. See hip hop. Kenagina kwanga between in fact ayana tugamba who inspires her okubanga yingira this industry. 16 nagerinya ndio gedde nnyo tuza katwa. And of course my name is 16 MC. You know how we do the party. Straight out Kawempe. Yeah man. Nobody. I don't know. I think I'm going to do a background check. Lwaki abayimbi abasinga, lwaki basita abasinga n'obanga wangoye obachi buli ekyakabi kisibuka Kawempe. What is in Kawempe division? Ekyo nakyo twagala tukitegeere ku show cause I don't know because nange I've resided in Kawempe for a while. Yeah. Actually what I have to say about that Kawempe, what I know about my place, it is a home of talents. Yeah, everything kapira buli kimu ata kapira kitabuka uta nate kibi kyemuyina bwe mumala ofunamu ku majja ne mufunamu ne bangu ne mudde makimbi wala ebera tosobola kubeera mu situation forever so olina okugenda n'okirringako omanyi bagamba class attracts class, you know that. Kati era kati oba okitegeera butegeezo kitegeera kati eri wewabeera ebintu bituba kumpi that side. Kiringa nga bw'oba obeera nga katugeze mu state eya obeera katugeze like you say in Las Vegas, Nevada, n'ogamba no, I have to go to Hollywood or Beverly Hills in California because buli kimu okitegeera yewali bali bo associatinga nabo okitegeera abakutegeera kati abene bate bacyantegeera baba bacyamanyi nga ndi luli Ozambe mwana waffe Wambogo ya big upon your Zambe man. Yeah man. Hey badese man bangambye everything buli omu sanganga omukululo. All right, ladies and gentlemen, lero ku show tugina kubanga tunyumya ku mbozi eyokubanga
eyokubeera star see in this world but mu ssomero. You know there are two worlds, twina the real world and the school world. Me I call them two. And the what? Imagination world. Kati zidi satu. All imagination ngoli awo olaba nga gwesta tambulira mu nnyonyo nga wemanyi naye nga balate bakumanyi. Nga ewe gyova mu nyumba yo ng'oli star. That's the imagination world. Nga gwe naye weewulira. Nga weewulira gamba naye boy ndi Owakabi. Then we have the school world. Why I call it the school world? It is a programmed world. Okitegeera mbu eba programmed. Obwongo obwo obeera programmed yawo. Mbu ngenda va mu class, ngende mu DH, ngende mu dormitory. That's how the circle runs. Obwongo obwo tebusaafuluma. Yeah? But then when you get to these 3 words, when you know, n'obwavu gye buli. Well, I did about Tobirico, you understand? No, by the way, I'll give you like a smaller testimony. When I'm a Somero, when you in a pocket money like what 300. Ngola boli mugaga. Ngola sente zangu. Oshege. Naye bw'ofuluma ogenda olaba emitwalo asatu tegakugasa. N'oboga funye bw'otyo ogenda ogabalabalamu nga oguzeemu engoye 2 nenga in fact engatteemu gamba ofuluma naye asatu ne gakubula. Yeah, so balabalamu bakubanja n'okubanja. So I think we are going to talk about this world because mnange twogera nnyo kweno ensi ekitegeera ebirimu eno ensi eya bulijjo. Twagala twogereko ku kweyo ensi ey'essomero ekitegeera. Bwe wali mu ssomero ng'oli star. I know some of you mwali mu ssomero nga muli ba actor, muli ba actress, muli ba yimbi, muli ba dancer, muli ba rapper, but now you are lawyer somewhere. Kwegamba ekitone kye kyewalina mu ssomero wakisulawo. So twagala tutegeere when you in school life yali etya nga bwe twaba celebrities bano abali mu abantu abali mu spotlight right now life yabenge gye bagitambuzaamu kati gwe alina spotlight mu ssomero bakyaliwo abalina spotlight kuba waliwo abana bali mu ssomero nga boy walinya kusibaga mu yuka gujje wafu so nga alina ne gaali naye nga alina eggaali okitegeera nga alina eggaali nga alina erinnya lya ganga nga alina n'amasaati nange agamba oyo kaka oyo gayi gabakoyamugambayo ekituka kubawala ate bwe bakisusa bususa wabeera n'eggaali ye osegera bo tebalya posho tebakolaki kwegamba bo batini waba lutayitanga batini ate tulina ba planned kid kati wabeerayo bamwana wa tini simmere simmere Nere naye. Kyagala okungamba Samantha. Bw'obeera celebrity in this real world, you don't eat posho. They expect you to have money. Yeah, you have the money, but olaba, there's a time I visited nyaninga zolaba ko sigena bagamba but Sadio sigena bagamba the name. But I visited these guys. So together kunyumya and they served lunch. Yeah, man. Rice and beans. And it was okay. And it was normal. Yeah, the other is the school environment and people are judgmental. Actually, your fellow students are judgmental of you. Okay. Owakabi chekuliza kati bwaba tolina omulongo okola otya nga ebyokuba Owakabi bamwe bakola kati wanga watayinaamu abeera ne bupikere waawo bw'atuma agamba mwana ndetera ku posho sikyogedde ekituufu kati abamu bakolanga weebati kati nga alina abaniga abaawo balinga bataano ng'abakuba mpooza onamuwakola empooza waliwo n'empooza ate waliwo ne trick eddala ey'okudda ewaka ng'olwala nogenda n'okima ssente n'omala n'okomawo eyo ndowooza yabanga nnyo mu bawala ate ng'ekola ffe mbalenzi kisiksi kyayogedde ekituufu ng'ofunayo akaana akafoomu wani ng'olinayo obwana gamba omumatira sekyo kasooka ogenda ondeetera mwana ku gundi sosoosa ogenda ondeetera mwana ku goso ate wanasira bwe nelaavu yennyini bwagala Owakabi okitegeera so gyosobola ogamba sikisi kyayogedde ekituufu when you are star there ofunayo abakukolera the dirty work the donkey work okitegeera ne ku ttiini omwana okulaba ng'ofuna erizirye manyi wali erizirye ebitaano
Bono okulanga ofuna erizi ebitaano kama. Ebitaano ogenze wala. Eri ebitaano nono oli waligula abaddoni tofa. Naye kati kutini basibamu agesso agaba siro anas. Ay. Mam agaba komona. Ibali aso naye babo ligula. Naye omuyaya dawali ku nsonda boy. Nakugamba omanyi kyokola 16 mwana asokonfunire wali eriziri asona akagati buliti kaife twalina ng'omuzingo alinga era omulaba akutte chapati ye nazingamu bulitize by the way okimanye egunde omuzingo gwali gukusa nyo ofunayo gundi bulitizo za 5 ne chapati aja lwe 10 ne wala inolya n'oliranga embaawo n'oliranga boy okumala bumazi weserese bulungi paka laki ne kulaki n'oyiribamu waliwo embaawo ezituuka nga aziguzeeyo mugagga mbudde bwakayasi nyakakubya essomero lyonna anti era mbudde bwakawo ffe twabuyitanga kewu anti I was in different schools kat twalina different terms of course kumera twagiyitanga winter nga winter webe bakubye wano nga webiri omuntu gwolaba nga olaba waneno nga vidi yakagwa wasama mama mukyalimu wano vidi nga yakagwa tini muba mulwana bulwanye kisegeera gulwa bugulu owekibuli yayitawo obudde nga temunnakola end of term naye kati end of term awo lawuzingi wiiki awo weyingirirawo abaana baba baliza akawunga tube twalina emmere twalina the kinds of dishes etwalyanga ebiseera ebyo akawo kamaze okukuba katugeze mumanyi omuntu gwe bawanya emberenge nga mumusalako nga kwaya emberenge n'oteeka mu sukaali ate sitasaba tatasaba gwe tosaba otuma bagundi bo otuma bapitire ati n'obudde bw'okulabisa gye buli abo nabo olina obubala agamba luli najja nga yantumye awo erinnya oba olyonoonye brand eba egudde. But anyways, twogere kati ku star kuba kati wano twali twogera ku ordinary student kubaza munange waliwo ne gundi waliwo kye twayitanga solio sukaali n'amazzi kaze kankuwulire butandika okwogera emboozi yange eyo ku ssomero 16 tuzogimalako ebbanga kuba buli ssomero lirina its different story. Nze bwe nali mu ssomero I don't know how it was oba mukama ali akikola atya, but every school I went to an average of 5 schools. Eno story nayikyeko jogera nga I think I went to an average of 5 schools, different 5 schools, and those different 5 schools I left a landmark. Ekitegeera nga we boogera ku parad buli somero bali bamanyiko olwo bali nali nnyo omuntu w'abakazi nali nnyo omuntu w'abakazi and I think waliwo we natuuka already weyafiira nga ojja kyegendereza ennyo bw'oba kuba ennyimba za radio ndaluka nga tuli ku pool yes gwe ojja kyegendereza. So like weyafiira awo 2018 yawo I was obsessed with this guy sana wasanga busanga nyimba batukana they started even calling his name naye ebiseera eyo ogwo mwaka ogwo ebyaliwo byali bingi saagala genda naye nali I was a stubborn kid. I was as well in the stardom because waliwo we twatuuka nga tukyusa ennyimba twakyusaako mafi oyo banange fiki nsonywa ne tukyusa bagisegu olwo nyimba kyolwali twakyusa nga tuzifuula za kati ennyimba ze bayimba kati ezavawo za buwemu nga tuwemula kati nga kyetukola tubazanga abaana bagenze after preps ekiro naye nakyali wange saa zino kati comedian papas dikali kati afuka comedian naye yali muyimbi mulungi nga tukwata ne tukyusa lyrics in fact yagamba katomande tugenda kukyusa fiki katufune ebigambo ebigenda oteekamu ne tutuula emisana ne tukola lyrics zaffe ekiro abaana baba beebase
nga ffe tudda mu class mu blackboard nga tujja ne tuwandiikako relics first verse naye nga bigambo ng'ejjuddemu vulgar twatuka ne gundi n'atunoonya by the headmistress naye tyatutegeera but our name twayita the spoilers so wangambye as a story I'm not kunyumiza my school stories Now, by the way, I had that flash. I was a star in school. Ngina soka pulize exam nange njabanyumiza ezagi. Akisege. Displays of omuntu yena yenanga aliko stamp. So abanga ati waliko stamp somero. No jeno no from nowhere nobera just. Yeah, kitufu you can't. Chikugoberera mukululo. Walika eyoti. Walika nga katize when my hobbies find me walking. Agamba, neighbor. Wachuka like okay fe twakola ebintu ebyali crazy nga ne sawa zino bikugamba no twakola ebintu bingi betwakola but that is a story I think for another day because kati nange mange nafuka kati guest mweno story wedandiko kwenye myako all right kati ekigendereza nnyo abantu bona batuka ku story ya school time your mind a story I think it interesting omanyiza natuka nengamba abantu me I don't demand anything in high school olusegera kubanga me always tell people if you didn't enjoy your life in high school then you have a problem because primary obo kyali muto yes primary obo kyali muto when in high school obo kuze njukira kadosa nsejo kajira kati abo bati wanyumirwa that stage ate bojja mu campus kati bwokola ebya high school bakulabanga kana akato form 2 form 3 awo chiriga form 5 yo yali yakabi amasomero gange nage nasomeramu class yafe ever yabeeranga the worst class mu mwaka nga bagambye iyo class eyo fe twatukako when I was in P7 nga tugenda tubuzaayo like omwezi okutuula our PLE ne batwa expulsion the whole P7 tudde waka so kyewakugamba me all classes I was in it was a bad class of course the same thing. So the thing is, if you didn't enjoy your high school, noloza mbugenda jinyumirwa ngo okuze there's a problem. You won't enjoy life. In the best I always tell people, na yabamba kitwala minda byansi. Yes, kinyumirwe kigwe segera. So me from my form 1 actually I grasped that thing of being a star because I went to school when I'm a bowler. Babola babera ba star ngandi star bana kawembe Muslim babola bali batulinyangako yes kawembe Muslim anyway abasajja tebatulinyangako kwa abasajja bali bakachere naye abakazi bannange gwe olabe kawembe tulina embazi ne bola tafuna mbazi niwo nga bola yafunye 00000 bamu promote naiko no babo mzai kagundi weka naye banange mwatu chonya nga gwe bakuba embazi sebo yene yeyongerayo so I think bowlers boba ali basta musomero okay kasoko tuwe story yo so I used to do MCing I used to wali MC kuva dada so nze kasitana tuka kusomero nga namuka ICT mutwe so nenfuga lab kati computer yanjagala nnyo nenfuga lab nga nze era mbeerayo so chopa class nga ndi mu lab ne kati computer nazira lule ezimu nengenda ngewaka omanyi Kawempe boys anyasomera mu kyale kati Kawempe boys nga nkomawo newaka nenfuna software wange nemutwalayo DJ bichi bivacho DJ bichi game bichi natukanga abana tebakyasoma abana babeera kuli eri nga banyumirwa bazanya giti bazanya smart for speed bazanya bichi naye nga nzi nga practicing I influenced very many
kati awo nentandika okuba nga DJ ku Somero nga nkubira kwezo computer ku Somero ffe dali yaba advent kati nga ngenda mu chapel ne bampa n'okumpa mu chapel a Muslim boy on an Adventist school ne bampa n'ekifo wali ku PA system nga nze DJ nzaakuba nenkuba ne bampa n'ekifo ku kwaya nga nze ow'ebyuma ku kwaya nze aba ne tape CD zaffe tugenda ne kwaya tugenda kati from there nimbira DJ ate nga setya ali eyo aliyita Millennium High School eyo cause my form 1 nali eyo side eyo matuggeyo nenkuba so nentandika to costinga kati party ngasi muti yali mu party lika abadi venture bamanyi chapel twaina gun building emu ya chapel nenge building ya chapel ye main wall ate kati nga lero baba basaba ku Saturday kati nga tomorrow ku Sunday nga no ya bullying eri tubayo ne kapate tukanga lero tusabye baditimbye ngati nemerako so naone nesimba ko entertainment prefect nemberako nenvako nengera ku information prefect nga wola abantu trail je goberera information entertainment nentandika okostingezo pate nga nkwata mic yange wano as I'm DJing I'm MCing nga sigaba mulimu nga mbikola bwogwa nga sagala somesa muntu n'omukundi akosho no because I had a friend of mine lokwa yali deskola kati nga yakubanya amarap nga wajja ku Somero twawula banga nga we muwera ku mic we bati baja gamba kuba ebyuma byo nga nze nange ekimanyi muba nemugamba bera ngeyo nange mbere yanga ajja nabera mu kidanke kyange nenkuba nga wengira from there I used to, when I finished my forms 4 nenfuna obu gigs birthday parties DJing nenfuna wana abantu ala ku camping ngenda bakubira DJing and MCing because recently I was here I was talking about the times I started being an MC because I went to that gig twali Jinja camp. So I went there to MC as long as DJing. So embera we batukati with time I was spotted by MC Dero. You know that guy. I know him. So he spotted me. Na yampita kuwa DJ. Nembera nga I'm DJing for him ne DJ Maximum nga ofa babera ku chat tukuba kati oyazani ko kubanga abera absent nampamu ku mic nganze mbere eri munda eri muka room nga njogera ninga abantu bona obaloza Dero yayogera nangamba boy bangamba mbasiriwo ne bangamba mbagamba sabaddewo ne bangamba wabaddewo nangamba boy osobola kati okuvolo then I quitted that DJing thing because it was a little bit expensive machines bichi kalinda banga wano mic nemba nesiba na mic yang awula I bring my body me intandikira ochiba chigwa bugwi so that's how I started but I was a stay in school it's where we coming next kugamba wali host nali host ku Somero wali stanguli host buli kimu nali bayira I was versatile. I was a footballer. I was a DJ. I was an MC. I was an actor. Nali ntendeka abana okwakitinga kwa natukanga balaba nsobola nnyo. I used to compose songs for my school. I used to compose skits for my choir. Kati natukanga nze ndi versatile. Natukanga netball. Boy I was nalinze nenyigira mbuli timu oba bakiyita bati ekyo. Alright kata Samantha cheka mwita mulungi wa soko otuweko kagundi ka snip akayo stardom in high school only yeah like me I joined form 1 already na joining on bursary for being in the school choir in my primary school so ne bampa mwana bali bana ba church ne bampa wayo yali musiramu enga na yabera mu church aize nali muloko esomero lyali lyabalokolenga worshipinga team solo jiwa amazina that first I thought I'm only a dancer. Okay, even a dancer. Yeah. Okay. I only thought I'm a good dancer. Telian sobola toina ngondetera. Realizing I can rap, it was later on ngambera mu class ni nkwato obuyima ne mbuyisamu
nembukola nga byakusaga class nga abaana bampa attention. So from when I joined at New Hope High School, yeah, I was a bursary student, so I had to keep up with the grades. Also, nganeno nchikwasaganya mungeri that I was the first girl to be an information prefect in senior 1 as the main. Kuba bagamba teri junior prefect abamu all level. Yeah. So nesimba kuba information prefect already nze nali nakola dakalulu kanye. Mikwanja ibalinga form 6 form 5 katinga dom yawe balina dom, every class ina dom. Kati nga dom yawe bagala mbakabi bobanga oli wansi shanga ngenda nemba zinira leka nawe namba zinira bichi nemba wawe yagano omwana ayetaga nakudde eno nganze sikola nnyo. So that's how I managed to win there, like sympathy ne bampa akalulu nempitamu kufuka serebwe ebyaddala kwalinga kuzina, also acting because I was an actor in senior 3 ku MDD. I actually won for being the best actor mu houses afezonna. Then okuzina, that's part of me. Oba maganda oba chi kuwanga bosali naliko omuzinyi by the way nazina by the way nga nakatandi katwalinawo gundi tutupi yaffe yali awo mulago nga bayita Forgiven Kids of Africa era nga bya church nga tukuba omuzinyi nga tukuzina creative dance ne kati ne wonchusa woti nonzize no nonzize eri wallahi sina muyadde kubanga we navidas we are flying to Malaysia katwali tukola passport bitengejinali stubborn nange nebeerako stubborn. When I ran home nemva waka nenkola bichi amazina awo wegagendera naye ebiseera ebisinga I think tuyita mu bingi finally to get where you are. Okisegeera. Me I was not a dancer. I never danced in anything. Me, I used to call it my hobby because even at home we had a crew called Limitless Dancers, and I would dance every type of dance. But dancer abawala baine gume mu high school. Jabanga story dancer one group abawala. But me in my school I think I was more of acting. I was also more of by the I used to mime. Yeah, I used to mime. Smeka taz no man sobla simanyi. Tweka chagwa but I used to mime. John Black's songs. The Figfa Maker songs. Me Figfa Maker songs. I think I know almost all Figfa Maker songs in Simanye. Is a fulumira wa stadomi etanso raising. So nazman. What tuka ne tususa Simanyi kutama nze natuka nejja drop abaana bawuliranga nze azikuba. Then I was also at Maryland. In my Form 1, when I joined Maryland, it was not the school I was supposed to join, but I don't know how I ended up there. But when I was there, waliwo guy aliwa lab, Owakabi, he was a lab tech. Nekatinga yakola kubya movies, yakola ne kubya like entertainment na yakikola ko ne bya church bichi. Now bad event. So this dude yalabanga nenyigira nnyo. Omanyi me before even joining Form 1, I was already friends with a computer. Alaba mbera njagala nnyo mubera kumpi mu lab bichi. So in my Form 1, I became a journalist. I think that's where it started. Because I started reading news when I was in Form 1. And this guy just spotted me on Nagamba. But you have something different on you. Can you do this? Because yala kulembera entertainment, nga kulembera ne news club. Nga ku Sunday, you know, our 7th day basaba the whole day. Ku Saturday. Yes, ku Saturday, sorry. So Friday night we pray. Then the whole Saturday na bone bakulachi. What happened after lunch? Muumulamu ne muva mu dom ne mukomawo but is entertainment. Kati eyo yabanga mu mazina yabanga mu you know miming yabanga mu amawulire. I did my first sports manyinga basoma amawulire da like bana ba HSC. Nene bangamba kati
ogenda soma mawulire nga ntya abantu. But anyways, I was first of all I was from a single school. Single schools can destroy. From a single school. Naira nava mu mixed school ogenda mu single. Ate kyanzisaayo yali ddalu of some specific field. Wakama kamateke mukomera. Samantha kitegedde. Kati nga ngenda wali ku gundi ku news desk nga ntuula ne bateekayo olinga amalo soma simanyerere local oluzungu nasoma like international bangamba kati gwa sembo wa sports. I was shaking. Ne ngwala ne soma story nafuma boy osomye buli tienda kuiriye. And the way mentioned my name. My names by the other not easy. Baji gaba obuzibu. Chante samu like ya book ye Somero. Like the end of the year. Bagamba the boy with the longest and unique name is Farahat. She said again. Kati awo stardom ne college. Girl started bending. Omanyi gundi yagamba radio there's a akaimba kaka money. When you got money, girls will bend on you. Shegera. Now when you got fame in high school, obomazo baita. Bend on you. They will bend on you. Come what may. Definitely. They will have to come. So mama wange, so I had someone bana bagala okwefula nnyo munange their kids bana bampisa. Ane wakana ndopa. Gambo oyo mwana tasoma talina notice abeera mugundi cause izinatuuka nga oyo guy anesiga nga balikos bali baleta their own movies kati nga movies yaga abana balabe nga sinjogerere naye bali baleta enjogerere so nga bale tulabira mu main hall wansi ku projector abawala balabira mu girls wing kati nga nze coordinator wa movie that's chimewe nenzizeta nezidistribute so nga tula antifa aba news desk twatula antwagenda nga kukuyambako entertainment prefect omwana kati nga tulina desk yaffe maaso kati nga project ebeera wali ffe tutuula wano maaso nga omanya abawala you know girls when you're in your own privacy engage mba mwambadde yeah so era bingi byenalaba so what happened this guy nandope waka my mom nagamba no Somero nedda ogenda kwonooneka because when natandika even my career of music nga mpandise nyimba nyingi yagwa ku kitabo nakyokya I don't even kati then nengende kawempe she burnt your dreams nengende kawempe nagende kawempe katali nesangayo abekika nga bali bebakulira Somero kati nga mbeera waka I think every weekend I have to go. Manya kasawo kawempa mu Kiswera. Awo. Kati every Saturday nga nzire wakane nkoma wano kasawe nembeera. Nenga wana bali musove. Every weekend. So nze kati ne mami yana Adam ne bamulopera kati nasawa ampe punishment. Natwala musumira bakatule kingali strict sigena lyogera. Kati ate ebizibu ebyajira nesangayo abawala I don't know kizibu kyali ku kyacha ky'abakazi oyo muntu wabwe kirabi abakazi ne awo nasangi tuvangambye ambuba dansa abawala beeraga that's why I got my first omwalo okusooka okuntiizinga ali okusooka okuba omukazi katono mutti she was a dancer nga batamba so nga baine gali nga bawala bali they were 3 nenga baine gali abawala nga 10 nga bonna batambula ino bote babagamba ko akabaka bali mu class yaffe kati bauli am from Kawempe bala bakagaye kali awo kaine dalu ne bagala okunyingira oli ne muzikiza so is that Somero magic in agenda because of being stubborn and okunzija kuchenali njagala ekitegeera so I went to this school where I found that your purpose ndetutandikawo kuruya twatweta the calcs ekitegeera nga duo matukuba music kati wetwatandika okwono n'ennyimba netweyongerako ekya spoilers the calcs spoilers nga tuonoona era nayisamalayo bbanga so me in high school bro I was a star, and I think the biggest thing I got was women.
So singa katomani n'obwana bumeka singa it was real life kuba mu ssomero it was petty okisegeera okay and it was true love but petty okisegeera I love you haga kwokoma waliwo abayitangawo ngotuka okisegeera naye singa naali mu real life I think singa n'obwana bungi. But it's good yeah, so wekuuma wavaayo nekyenga giba kabeera kaseera ate era kyanyama n'okunnyamba that when I came into this real life gundi yali empeddemu ye nga sina kye missing but right now omusajja nga alinga nze nga bwe nali mu high school yali tabikole bw'atandika okuba nga akolaki mukazi aga omusajja wange nga kumbe omusajja alina bye yasuwa nze nina n'obufaananyi ebyo ssebo nga nakava performinga and abaana ne bajja twekubya ekifaananyi kali akafaananyi lwe kabako nseka nga naye mukama. So I think being a star is good in school. You get privileges. But it comes with very many challenges. And chiringa being a star in real life. Being a star in real life it comes with a prize. But in real life it's easier to hide from people. No sala won't cutting years. By the way, but in school. In school sigasa so school fees to my bagenda kujjayo gwe okoleka sasiro. You have to attend class. Ana wali wakuogeddeko nga gwe topiki. Nga bubi. You have to go to the DH. So you have to kwa associating ana. So metro no abagoba tamanyi oli star. Unokena kuti sege. Metro ne agoba bali mu domu late tamanyi oli star batu. Makuba emigo. Mukira. I remember being a star. It came with this challenge to me because nze sina prom party gye mbaddeko yonna ng'ate nga mbadde nga mu nteekateeka nga nze naali ku batesitesa abakulu but sina nemu kuferera mu P7 senior 4 form 6 tewali because every prom kirabika oba kiwadde kiki simanyi nga I have to be expelled before mweyo tamu nengera Gali kumalamu gabyali bitoro nnyo. No, but remember from a single school. So single school atweteranga abawala ba you get from other single schools also because Somero yaffe lyali makati wano bawala liri ganga wano bawala ne wali bawala ne wano bawala ne wali bawala kati nga balenzi fefe kati eneya they can choose to bring for us either the other ngamba ngasebo we vote tubagamba administration ife twagala bali bano tetubagala so wakwabo twakola misbehaving ne batwa expulsion bagano tuleetera abakazi kati yesagenda eya senior 4 bajijayo ne bagamba tetukyalina prom kati dua naye nga tumaze okugula ebikumba you know now Kawempe boys man if you come from Kawempe you know it is made of fashion nga tumaze okukuba ebikumba kituukawo nga n'enviiri nga tugenda siba enviiri last years mbadde mukira abakola prom kati omwaka gwomwe ne bagamba kiruma kyatuluma nnyo katwenda abantu nga bebeeraga prom nga kalina ffe singa nange have those memories enough abaana ba covid you remember abali mu form 4 covid abakobina mutemu 2020 ne batuza mu 2021 ebize ne tukola match prom waliyo bameka fe tebatwala prom naye batukoleranga party something so kwegamba fenna abali wanene we are promless kwane baskin yabe naye bajijja I attended my form 6 prom party. Yena jikuba to the fullest. Then P7 wabayo picnic. Yeah, anti-picnic. Eyannuma yali ya form 4 cause nali ndi wakati wa buli kintu kati lawayo kagalo kagenda ne kaŋŋamba kali kasomera eno this side of kisasa Somero liri wakati ne kajja okusomero lyaffe kati wetwatuka mu third term ne kaŋŋamba nali nkagala bannaye ku mutima kali wano nga ke kalavu commissioner biba byakwesudde oba kitegera butegezi naye ati kali ku mutima kali nkujjira katutuuka kaŋŋamba mwana nze eyo kusomero gye nali waliwo gaya yamenya omutima nga kale kale tekakyajja omanyi omuntu yaliwo naye nga
tacha osege okola kina going astray nogana naye mwana kiki nanga mwana kangamba mazima leero nze kusomero gye nali wali ogaye yamenya omutima naye nange nendayira nengamba kakati nina okubaako omuyayi gwe menya omutima nambuyanga nsanyala nemga sabula emboozi nangamba ebyaddala Fahadi nali sikwagala era sikwagalangako bane nengaba nange onkoze eki nangamba nze nakwagala nkukyawe ngogenda mu bibuuzo wallahi njogeza mazima weka ngamba nkukyawe ogw'ebibuuzo nemugaa kati kyewali oyagala nenekaza nemugaa kati nonoli maze nange nali sikwagala yadde nensirika nentambula nengenda kati obusungu bwansigala waneeno kati ntuuka ku kiwungu jukira ndi MC w'essomero ndi kimbonsinga around ngende wakuku ze simba line ngende ofuna essala omyaye kolo yangamba boy gena mu line nemugaa sigena genda mu line kati kolawo kyokola nangamba gena mu line sigena kuwa mmere kati wakifunira mmere mbuno obuntu bunaye nakwata eri mundu omulawo naga vaawo genda oge namugaa gwe ani gomanyira nga line ekomeri nenvaayo nenga tojja jiga wano nenzijja nensamba oluggi aiwa manyinga nali wafujjo nnyo nensamba oluggi nerugana nga era wekyaleeta obuzibu kusamba luggi nerugana nengwa era yiningeko yatadde nebikuba amanyo nempuya obusungu kati dawe wakola ensobi najja naggula oyagala ki nalonda bulunzi awo bbuluka agweri mu kiyungu nebankwata nebaga muleke muti yali mukiga baga omulala ajja kutta najja HM najjaawo nebankwata naye yali nalitaywa HM naye yantuza mu office nangamba mwana sinaje sobola kukolera kiralo okujjako kugoba ate jangu na musirikale ngogenda okukola UNEB ate jangu lunaku lwa UNEB lwennyini ku Monday ne kitegeza yanga premier yali bakoba suka bakola dedication yawo mu second term ne bakola prom yalinga ya sijukira bulungi nibitawo bina nangamba kati jangu kunaku lw'ebibuuzo byennyini ku Monday n'omusirikale swi ekagwamu neyo nayo neyitaawo wala nena namugamba nayo kirabye ekyo wakoze nawulira ennaku naye nga ennaku sigiwuliraku yenjiwulira kunze kubanga waliwo bibawayo facilitation wabaayo biki enzire wakamuzeeyi nambuuza kiki aye nali nafuddeko dda nangamba nemugabanga oyagobedde ekikulwana kale tuula nange nentuula sina kyakola so the challenges zenyinza okugamba ng'ezo okubeera star the advantage of being a star in high school waliwo ebintu ebimu biwafunanga because you are star okitege nga bakumanyi oli kaguje nga sebo nze kale kati njogera gundi yange nze bwe nali nze natuuka nga nkola emisango mu ssomero twalina court kwa waledi naye sagendako mu kooti y'aba student sagendayo cause nalina ekisooka nava kawempe nga manye eddiini kati nga buli sande ffe abasiramu tetugenda mu church tubeera mu darasa kati nga nze sheeki kitegeera kati nga ate chief prosecutor musiraamu kati ate bano simanyi ba magistrate baani nga bamatira okitegeera kati nomunakola nga omusango ennyanja yange nelijja wali ngagamba nedda faraati nedda oyo mumujje moyo nedda nga nkola emisango naye nga sigenda mukolomagamba naye gwe okola emisango kuba twakusookanga mu kooti then DC bwe yakuyitanga director manyogo gwali munene gwa naggomola ndula bampitako lumu mu DC era byali bya muwala kwana yana nefuna star nga simanyi tegeera omanyi basita basanga basita kati kandabe obanga mbe celebrity kasawa zino ngabo ofuna kagashumba katona yo mwala linga gashumba naye nga ze simanyi kwanza mwana wakaja musomere obera izi obera poa ngosoma mbeera kati bena tomerera omwana titambula ku compound kyasoka by the okufula star mu essomero tambula abaniga baba bagamba naba abala form 3 ana form 4 ngamba kya kigena maaso kwe kubuza guna tulana naye wali omwala ino olugamba eba banga wapo nangamba you see you a flower in the girl's wing kyali kimala okutegeera nangamba the thing is
wadde etinze gundi sigenda mwogera naye olisita mu ssomero okitegeera kati mu first week yange nali ntambula ngenda awa class cha naye aliwo musiraamu sanga kuto mtagena kusolanga ngamba assalamu alaikum nganzi namangamba I the new boy in our class in my class ngamba yes on Friday I'm coming for a meeting you are now a problem with girls nimugamba nze nedda muzeyi tekisoboka naye nga already gatambudde kisegera ku Saturday ne bampita mu DC naye DC nagiwona nagala ne bakuba akalimi nze nali mugezi nagamba kwa ngamba zoyo mwala byadda asimanyi kalwazo kanetesa no mwala botuke eri to manyi sikumanyi segera so bwe twawona DC ne chanya all that time chanyambanga ko that I used to get privileges nze sasa sibakola ine musomero inze kutuka from form 1 up to I think form 3 paka form 4 sasa la mbiri ngana kole baluwa mbaga maze nime ekizibu ky'omutwe ate nga bazikiriza mbwe njogero kisegeera because nalinako kali akali kantambulirako kuva wa HM paka wansinga bamanyi oyo mwana Farhat nga bamumanyi banga buli somero nagera mnalika mulandima oya nobuza manyi mana gobaita Farhat yaliko wano bwe nega sawa zino that stubborn dude sawa zino how people know me they know me as the tall one and that's how people describe me the longest yes but when you go back in high school I was a stubborn kid in school in all my classes so being a such a kwanga advantages okitegera yes kale China disadvantages naye kati ngemmere bofuno kukunga kumatira boss emmere wafunanga boyagala kisegeera ifini namba walianga kuyaba somesa baada nzananga kumere natukandiya kemere yabasomesa bomanya kawunga kawusomesa geje kali kawoma bako kaba nakabagule fe twatuuka nga tulina abaniga baffe bano abataswala abote baswala kisegeera naffe tulindire n'omunsonda bo ne bagenda abasomesa nga bamaze okukakuba balekamu nga bajjayo tifini bazire fanga tugendayo nga bazisula tifini ezo ne bazirete eno soka tuzikwata katuka kati tandikirawo ninge kyomanya. Okay, what are the advantages did you get as a star in school? Obera nnyo front line. Abaana abakukiririza bagamba kati tugenda kola asmanya magazine bichi ani agenda tuyamba ku opinion poll posh wali influential yo nzola nali nembya fashion and design engaze na isibi maina bima nero kwamba bali kisitamu ngabaga ngato choyo gamba nze kino nkiraje ku social media ne jo nabaddeko kino wekiria ngabakolejo temafayo wachichi. So in school being a star babakulirira munnyo kulya bulungi baba kwagala kulira munnyo awana bakwagala gwabalizali bakwagala nnyo kwanza bawala bali banjagala nnyo nene 16 ategwe because wafuna lekanawo kati omanyi bana abalenzi Owakabi baba bakiringa nayo kati nga n'abala baba bawulira obujja okiba onkosi kati natuuka nga nina mikwano gyange miwala nga mingi kati batandika okunca omu nga balowooza nali ngenda kubaagala naye nga sibaagala nange wekyo we nali actually nze nali nasalawo nga si datinga naye nga nkiringa na buli boyfriend w'omuntu awo bo bamaze nga bakimanyi to datinga kati buli omu okiringa naye. I think disadvantage nafuna era yali mu line y'abakazi okubeera sita ekintu ekyo waliwo kyatuka nekintuulamu tuka neŋŋamba netula ne inami negamba naye omanyi kati Farhat w'omunda tukakkane tugenda tutomera because natuuka nga kinsuseeko I can't handle time wali somero kale eri nga nvudde wali nagendamu tube nagenda nga we nagambye nakantu akantambulirangako simanyi kaali kakyo bakazimu simanyi naye every school I went to first week second week nga buli omu abategedde oyo Farhat the second week yena teyansanga ola na joininga senior 5 na joininga mu second week nga abaana abajoininze dda kati nze
ne bantuusa mu doomu yaabwe bulungi nnyo ne nteekayo ebintu bya doomu ya senior 5 era ebejjudde mu bakaceere biki nga mwakajja ne nfuluma ne ngenda mu senior 6 nga simanyi nti ya senior 6 ne nsayayo omwana ne mbuuza ne mugamba njagala kuntwala mu senior 5 nagamba okola combination kati ngenda wulideko ddazi BCM PCB mugamba nkola PCB neba nga ngenda kukola PCB naye andiwa HLD wana sokana nanga mbane tufunye omusaya abane omusaya wune bamuleso nantwala class ngeno tukanga mulimu ne economics nentula mu economics nga sina na kyentegeera kati enkeera nga bagamba mbu waliwo debate jikaze nali nkola HLD literature history and divinity and bagamba abana aba literature mutukiikirire senior 5 and senior 2 bagenda beera mu debate chaka motion yali fane nnyo ne bagamba the winning side Somero lyegenda twala like that decision kati sina batwala mbu for national but take a decision because the motion of was like boys and girls should have preps together I think. We were supporting and I had like very funny points. Everyone looked at me, even no one had heard of Posh. I got everyone's attention. By the time I came out, like never kupola or kuogera buli omu yagamba that is our heady girl, that's our person. Era that day we started having preps both boys and girls together. Our class was so stubborn. They locked that door, they begin chanting like okwogera mu class nga classes endazo nazisirise kubanga kiboko za prep zabanga zinyoka naye nga senior 5 tewulira ate atsi kumayege bali abana bali balalo arts class ebera yabalalu teri somere badde munga ba atanga ngana science baveri ne bajja mu class yafe because yafe yalinga enyuma ngomwana abasansa babefula nyombu bamanyi nnyo calculator bichiriti nze ndabasomeramu ko nange nga nakagende Entebbe bali bampadde basaye Entebbe kati nga muzeyi wange ayagala nkole ebusawo kati naye obusawo nga buze nafuna musinyafu tezinganya kukola Dr. Weird. Yeah, kakati ngenda nsaba bali bagenda kumpa mege nengamba combinate erimu biology minzo nga baga ne bampa baga mama ngantula mu basayansa sibitegeera tibategerekana obe nyini osege naddukayo ne manje nasibira adduka mu Luganda ngena mu Luganda nkola Luganda lwange ngamba why ebisejja bisobola nakola leg nakola Luganda anti geography naye nkuva mu baga gwe wulira omuggo nadduka babere wasomera mu labu bakola kinga ndaba abatuka ne beeyawula mu mbweno pem class erimu ba math nga bali ku calculator watula mu atasoma where I stop nengamba you know what tuyabakazi kabye sonyo. So I'm in this school, I'm new. I got this chick. Like a chick kalika player. Kati waliwo omwana yali afaayo nnyo. Na uniform zange azoza bikibi kinga afaayo nnyo andeta breakfast. Sibitegeera. Ngobongo temunaba kutegeera. Kati woche chaliwe yangama naye fara tuli musiro. Kosi chaliwe yali OG wange we from the same school fara twali bapya. Ngamba oyo mwala akumate. Naye good just tukiraba. Amba okay. Kali gukko. Ngamba gukko. Kati naina bachali bange era bali mu badansa bawala kati nga tuina kakauti kafe wetutuula nze erinya lyange eryedda nga sinaba kufuka nga sinaba kusala okwesa manya gange farazi nali King Rebel ninye yava wala nali King Rebel so nga tutuula mu twaina ka group kafe mu Royal Fair kati nga tuina Facebook Mwaina Facebook yokusimba twana Facebook yekitabo. Ngawe tu chatting la bichi chat. Kato yo mwala latuka nalabanga ihanga like mera nyo na abawala. Na anyiga. Na abalumba bonna nasuka na bawawoni. Ono gwe nakafuna na bawawoni. Bichiba. Nebaje ne bangamba. Ayo ne mubuzo nawo nomugamba nayo kwedako. Sibyo kuba na abakazi abalala. Amba it is okay. Okay, it is fine. Let me proceed. Katoba nali kali kaimba kena mining. I think it was that good property.
kajika property kalimu omukazi ino funa omukazi yemola adoza ziwe twakoma because Vixen nteyaletera bizibu awe twakoma. So I think onagambye, you know what, I'm done with things with women. Nejuza ne Somero. I think being a star chikuletera ne gundi always waberawo that ekitu ekiba like buli kimu ekibaawo chikutomera gwe basokola aba nobanga mubadde mu group nga gwosirise bakyalibo nga baleekaana unachasiri teacher bayingira mu prep agamba Farahat and your group come take nobanga mubadde buga musirise azwaka tunulawo oli. So I think being a star has this naye era kikiriwo ekiti nti woba star wobeera tosobola ba star mu ssomero nga wobeera wabeerawo ku environment kiba kizibu nnyo nnyo era wobeera babeerawo babuvuyo nga bwe kibeerera kitegeera tubanga musomesa buli bajja buli kabaawo abatemye prep abakoze kimwe bwe basooka oyita naliyogu abakapoli mwe bwe basooka oyita Saina group because when I joining us my some dancing group I wajita team to free kamenga bagabo certificate wa dance yanage bwagala tenga manyi kati ngandi mu mwalo ogu nezi saina group fe crew twajina because I remember waliwo nakwata crew yange dikire mu kyale side zeyo omuli ya kukiziki awo ngati wana tu wa kiziki omuli ya kukiziki eweru muga kiriwa tikolonze na kibulya ne bagamba boy tulina ogendo kikuba era bwe bamala prep bwe pa tunoonya obufoofo tubona obufoofo ne tunoonya omuziki mutuukawo ne mugaa kati gukubirawa ngulya gulye tukyamumamuko ku busozisozi biki nemutambula emusoka nemudde eno guliwa naye guli eno nga mugenda kumakya tukomawo n'akaddugalo kaffe nga tudda mu ddoomu nga tukiringa agendanga nnyo club one mukono eyo ananga muzonyo naisa nagendanga nnyo mu club mukono nekuro nagenda twagenda netulekayo piro kweli yesomero yalinga komera ebyaddala nga batukola sebonero ekiro abebase mu ddoomu so nga nze by the way nze wapa amasomero gonna gendagendamu basikali bonna bakyaliba wekiba izo gwe nasooka ng'ofuula kyali wange asikali abasigadde asikali n'owemmere kati awo nga tulaba tutandikira kitegeera kwali manjagala eddaza itegerekeka tolina basikali nga bawusiga awo abantu b'obusiga obamanyi ngundi emisokolo yekiijo omuteerako n'ebbiri Alright, those are together. I think we shall come back for the second part because school life being a star is still a very big one. Nainga when Nabagambia, ngatandika show. Nina Posh is a rapper, and then I have MC16. Still, MC techegezamba bakwata Mike Yoka. We have MC rappers. Ni Uganda simanyi tuinamba meka. Mugenda kunyamba kao. Spider ekayalimu. Spider MC. Beboka. Singa wadewa MC ba bano ba. Kuba abamu ba. Abamba MC na ibeita ba rapper. Amayo mulimu gwa MC guno gu confusing ajja ko mubera mu nyimba z'abanongo yime ebintu bya wizolozo rapper nenga. But there are two different things. There's a rapper and being an MC. But the one time we shall come and break down that. No, but let me just put a clarification on that one. But being a rapper, ola mu America, ba rapper baberanga ba MC. Kuba bigambo abane flow, abane bigambo bingi. Kati weje kyava, kati wano mwaneno tulina ba MC ba MC tetulina ba MC tetubayina. Tubayina naye batono. Wano tulina ba ba master of ceremonies betulina. Yeah, tulina ba master of ceremonies ba mikolo. Bakwanjula kuziika batusangene bibala byaffe. Alright, ladies and gentlemen, we're going to tugenda kufuna eka freestyle okuva eri simanyi banange so okujjukira ebigambo but Posh ne 16 MC bagenda tuwa eka freestyle little bit. I think a producer Baskin is ready. Tutandike freestyle moment. Poshi. This time Ladies first, you go fast. Ladies first, yeah.
Boshi tuwe. Yeah. Barapa katibona bali good drip. Rhyme zatambude zili good drip. Nkwata nyweza mubongo ni namo grip. My hip hop sleeper so hard to keep. Sisi likaninga na microchip. Najideko pressure ngoma ziga tap. Mukaza nyonze star and no moving the actor nchukuba ngawa. Yeah, 1, 2, let's go. Selector. Tell ya zole yako straight. Buli wa moto wambe futukulia zihiti. Nzesa makaloro ever bella hiti. Bene the gun talk wali wana tuziti. Boy Teddy azoganya. Once again sa makarel boy uze azoganya. Yeze kubu boy erige na mujana. Gwete wakana babad gete wakubaganya. Yeah, oh you're fresh and clean ever to what to kode. No matter what come, better to tide. Rewind this DJ. Wow. Nawagambe tuidamba hip hop. Tuidamba never hip hop. Takati nese hip hop. Yeah, onomali si hip hop. Let's go. Neyi ngamba gwe neyi kuno omwezi gwa meyi mbadde ntesa meyayi neyi baba wotaliwo muyise katunda kiwowo ne muchala wange yage Let's go. Je oyo muzuku save mutulo musajja zikufa tuli mu budde bwa biro samakarelu yaliwo wali emisana ne kiro we are the baddest but tuchikuba molo. Lego. Yo, twende loli funny park akamwesi twesange. Thank you so much for tuning up for Brown Skin Events. This is what we do. We make sure we give you all the best. Tuli Wanenoku Satellite Hotel, located at Chisasi Chanja Road. Producer Brown Skin, thank you so much. Banange, Mona, I see you. Atusa, agenda kubanga tuweza the love show ne Momo. Tujja kuba tukomao next time, same time. Tubenga tubaweereza the second bit of it about being a star in high school. You can also share in our comment section. Notubulira gwe musomero, which kind of star were you? Yeah. Banji muina different abamu bali bastanga munange bo bamere. Kisegeera so nabo bajja kuba batugamba wa mess. So nabo bajja kuba batugamba, but thank you so much. It is what it is. It is Brown Skin Events, Satellite Hotel, Wetubadde. Thank you. Coupling was second gundi. On. Second 8 my love. Bobo stinga temu kwa yege. Sure.